tuline banja fena ngali akusoma chechilabo omuntu kyasano kumanya tino kusoma chechintu eche yakaza novimba ngosaliza yenna kulaba tuline banja fena ngali akusoma chechilabo omuntu kyasano kumanya tino kusoma chechintu eche yakaza novimba ngosaliza yenna kulaba yado yogera nemizimu balubale ngane motoka motu lera nsajja wado nyirira okufanga wenno sanyusa obulamu ekintu okusoma obolimbye tulina ebbanja fena ngali akusoma kyekirabo omuntu kyasaana okumanya tino okusoma kyekintu ekyeyagaza novimba ngosaliza yenna kulaba wadde ndagira kalinezo okunviira ngana bano sadde bino babitaano wadde osigula n'emivulo oba emisizi ngana amaanyi g'okozesa kwogasuza kyokka osaana okimanye nti oli eyasoma ne balwawo okufuna omulimu abakukira tulina ebbanja fena ngali akusoma kyekirabo omuntu kyasaana okumanya kino okusoma kye kintu ekyeyagaza novimba ngosaliza yenna kulaba tulina ebbanja fena ngali akusoma kyekirabo omuntu kyasaana okumanya kino okusoma kye kintu ekyeyagaza novimba ngosaliza yenna kulaba wetyo tubaniriza mu kitambiro kya Victoria University kya leero nateera yeffe bizonto bya mukama ebitaano ne leero tuutuno tukomyewo ne tooki ennene nga tugikubamu byenjigiriza kino tukikola nga tutumiddwa Victoria University era ne tujja kukoowa kujeebaza olw'okututikka omulimu guno gwe tukakasa nti tugukoze bulungi YouTube channel yaffe eyitibwa Bizonto Comedy oyitayo n'olaba waka ekikula kino ate n'osubscribinga n'otambula naffe bwetyo bwe tutandise nate bizonto tuutuno simbula saba zonto Sabazonto, are you okay? We are okay. We are the five singing if you are. Atenga tuli sexually dormant. Tutwala omukisa guno. Okubala musako mwenna. N'okubebaza. Nti mujebale emirimu. Mwe tuli banja ulamu. Umulimu guno gwe tukola. Gwe tusalawo okujja. Na tulese comedy. Kye tuba twagala kuolwa. Era tuteekwa okubakasa. So kama tuba tugambye. Kireera kusomesa. Era kubeera kusomesa. Comedy olutabaawo. Ekyo nno tukikola. Wansonga emundi. Tuli banna Uganda. Abaagala Uganda. Eyo ensonga lwaki? Victoria University. Yatuwa omulimu guno gwe tuliko olwaleero tunyiga nno kizimba tetulina kubona kisa amazima gaveeyo anyiza anyige tufune solutioni tuli mu education n'ab'ebyobulamu oli bwana avaayo atuwa omulimu guno nagwo tujja kugukola ati nno tuutuno tutandise neera mu mwezi gwa Januari mu 1997 UPE yatandika mu ggwanga Uganda kino kyali kisuubizo kya President Museveni nga kyakuyambako ku bisale by'essomero ebya primary kino kyali kirungi bw'oba obazeebazeemu bukyanga kino emyaka egiyise kati giri abiri mwena ekyo nno kitegeeza nti omuntu eyali mu P1 yamala dda okusoma ali ku mulimu akola bw'abanga yagufuna ekyo nakyo kikulu enkola ya UPE nungi nnyo mu bigambo era ya mugaso nnyo mu ggwanga nga lino wabula kati kye tusaba gavumenti ekoleyo ekuŋŋaanyeeyo bayinginiya nga 10 badokita nga 4 baloya nga 2 ne baprofessiona abalala bajje ku TV eno basooke bajulire nti twasomera mu UPE kano si kamanyiiro tunoonya ddagala tulabe ku bantu abo MP nga bava mu UPE ijja kuba kirungi enkola eno bwe yajja yasanga ebizibu bingi era ekyabirina tetugasizza bulungi naye oli bwajyogerako mu bigambo nungi okumanya yabatabuka n'abantu bennyini be yajja okuyambako baagikyusa erinnya yali bonna basomere neefuuka bonna bakone abaana abava eno mu masomero ga UPE osanga batono nnyo nga bali mu secondary bwe babeera batuuseeyo ku university tebatuuka naye kijja kijja kino awo naffe tetumanyi enkola eno okunyuma eya UPE yeetaaga biragiro buli kimu kiterere abasomesa babeewo ate nga baagala okwagala kwabwe kuva ku misaala mirungi amasomero ganyirire nga buli kimu mwekiri awo UPE eno egenda kusomesa nammwe mujja kwewunya nga byonna birungi kyokka okukola kino gavumenti eteekwa okwekwatiramu yennyini n'abakungu baayo bonna oleeta etteeka nti buli civil servant ekimu ku bikufuula omukozi wa gavumenti buli mwana gw'olina ateekwa buteekwa kugenda mu UPE ne liba nga tteeka omwana wa nabbanja n'owa kahindo tafiire nga bali mu UPE
Chine haba chitiecho. Omwana warusa ache. Mwaba mu UPE. Chitegeza burungi. Chajia kufayo nyo. Okulaba anga biya soma. Biateko kusoma. Mama wafumbe. Nagamba mwemulie. Nzenja kulia muote. Chitegeza burungi. Chiteiza tezi woma. Baba zilimwe chizibu. Haba kungu baga fume. Mwebana haba tebabilimu. Ngatebe balina. Okulondo lebilio. Ewa upurani entumu. Ya kubiva akobu vi. Mwemule ka vice president. Na kwato mwana we. Na mujamu education system ya we. Na mpwala mu international school. Orububa mutulaze. Tifaba somera wanu. Tusomera oru akuba. Tetulina usobozi. Kuba tuwala buraya. Ejo na jo miranga. Abali na kufayo. Kwa kuteleze education system wenu. Mwate be kuata ko. Ngawe chidi olua lero. Tuba tulibubi. Tuba tulina kwesa bila. Mwana wa UPE. Aja kuba wa UPE. Ave yonga koze mubi. Agende msecondary. Amarunji kamukobe. Atuka ku Victoria University. Atusa mutusa mukoro. Amareka kola chikosi. Adeka ature. Ngachea veno wansi. Na ema tia kasaija. Mwabanga achimanyi. Ndiyo mwana weye na. Anya kusomela mu UPE. Ate kwa okufuba. UPE benunji. Kwe mfaku UPE. Njaka yamba jukize. Tiroko daunye. Eno jetuli mule ero. Kwe alia itandika wete. Abana abasoma. Bona bazibu awaka. Bebi aliwa mubijukila. Abana ababola ba. Basula mpaka za bus. Okumale na kusatu. Ngomuendo kususe. Mwala bachira be. Eyane mchile kahu. Wabula abo position. Na abantu abalala. Mbuba anenya government. Mbuluachi teba yamba. Nebade wabwe. Lino biali Kampala. Ngomwana agamba. Nzendiwe kanungu. Omulala ajumani. Abalala mukabale. Kati mumbere eno. Ate government yafe. Mjine nyanjire kiramu. Ene nsobi yafe. Tusu sama alala. Wamuno orugezigezi. Okuve kanungu. Okutuke mukono. Obuka district. Ezisuka mukumi. Chogamba wona. Ewali somero dunji. Oyokoti komwana. Okumuje kabale. Okutuke mukono. Mujia abasomera. Omuntu welira. Dalo kaka sotia. Osobola okulondola. Omwana asomere entebe. Muzu nzabana. Mubintu omutali. Mazima dala dala. Omuntu osoti. Wacho omwana wo. Asomere watiso. Omwana we mukono. Waba asomera mukono. Omuzadde asobola. Okulondola nnyo. Omwana byasoma. Ekyo namwe mukiraba. N'abakungu betulina. Aba government. Mu bitundu gye basula. Gye baba basomeseza. Omwana wa minister. Asomera ku kyalo kye. Naye emupiwe nakapiripi. Agoma kukiikirirayo. Ng'omwana we asomera walala. Ekyo kirimu obuzibu. Nti abaayo bwe bayombako. Yenjigiriza bibi. Ono ye tabayambako. Kubanga tebimukwatako. Ayomberako be wakiso. Kuba abameje bali. Betuba bakutereza. Mbeera ya masomero gaffe. Buli omu asooke wuwe. Mu kitundu gyasula. Tosobola kukikola. Nga tolinaayo mwana. Yensonga lwaki. Osanga edimasita. Ngayisa n'ebirango. Zimuleeta abaana. Ne wange walungi. Kyokka ng'ate ababe. Bali mu ssomero ddala. Ddala ekyo kibalo ki. Oyo ye maama oli. Bwe twakugambyeko. Afumba envaawo. Ye n'ataziryako. N'agamba mmwe mulye. Ye n'atumya mu woteeri. Muloko dawuni muno. Mulimu ebyokuyiga. Tufube nnyo mu biyige. Tugende mu maaso. Victoria University. Bwe yabadde etutuma. Yatugambye kumulisa. Mu ebyo bye tulowooza. Tinna oba oliawo. Bye bivaako obuzibu. Ne tutafuna kye twagala. Ng'okusoma kuwedde. Nga bwe baatutumye ekyo. Kati naffe ka twetume. Nga tusaba mmwe mwenna. Abalina abaana. Era nammwe abaana. Abatuuse okuyingira. Mugezeeko Victoria University. Erina ebyenjawulo. Twasoose kunoonya. Bambasada baayo. Nga tubabuuza nti nno. Mwe mwakisanga mutya. Mwabo be twazudde. Ye Baby Gloria. Omuyimbi gwe mumanyi. Muwala wa Ssenyonjo. Ono yasomera y'amawulire. N'agamala bulungi. Bwe kyamusomesa. Nga yeegomba Farida Nakazibwe. Omusomi w'amawulire. Omu ku basinga wano. Mbu bwe yanoonyereza ennyo. Yakizuula nti nno. Farida Nakazibwe. Diguli ey'okubiri. Yajijja ku Victoria University. N'amanya nti walungi. Omuyimbi Bruno K. Eyayamba abawunya. Bwe yava ku Victoria University. Yafuuka ambasada waayo. Agamba kye yalaba yo. Takisuubira walala. Abo b'obasanga. N'ogatako Star Ashley. God's son. The African Prince. Bamanya ensonga lwaki. Wandigenze ku Victoria University. Kakati katuddeyo wali. We twasookedde. Twakugambye nti nno. Okutambuza abayizi. Ne basuuka zi district. Ekyo si kirungi. Leka abalala bajje. Gwe waabwe togenda. Baleke bave kotido. Bajje basomere jinja. Bwe tojja mwana wo jinja. Leka asomere awo. Mu bimu ku byatukanze. Di Victoria University. Eyina abayizi abenjawulo. Nga bava mu nsi endala. Ezisuuka mu makumi ana. Okwetooloola ensi yonna. More than 40 countries. Nga zivaamu abayizi. Ne bajja ku Victoria University. Ekyo temukinyooma. Era twabuuzizza. Vice Chancellor waayo. Ti kino mukikola mutya. Muloko dawuni muno. Koye mu Uganda yonna. Victoria University. Ye yasigala ng'esomesa. Nga n'ebibuuzo bikolebwa. Yadde tuli mu loko dawuni. Ekyo nakyo kinene nnyo. Vice Chancellor of Victoria University. Dr. Lawrence Muganga. Bw'aba ayogera ku education. N'okulatta alatta. Agamba loko dawuni eno. Mbu bo tebajeevuma. Abayizi abaabwe. Tebayimirirangako. Ate n'amakampuni. Agasuka mu kikumi. Bakoze nago endagaano. Okukozesa abayizi baabwe. Tubeebaze bannaffe. Aba Victoria University. Tubeegayiridde. Temujjanga okwo. Ebintu bya education. Tebigwa mu lunaku. Kyokka naawe ali eyo. Ng'olaba y'ekituli. Vaayo okyogereko. Tuzimba Uganda. Leero katukome wano. Bannaffe mweraba.